with the orchestra kakuba omutwe ate siryandala tujja bweteka kulisa mu katogo bwoli batoyingidde sironkogwe olaba byandala kye bamukola takwatanga ku ssente abaana bombi be bazibba oluguudo lw'ekatosi baana abavubuka abo be bazibba olumu tujja kuboogeza muli bana bakabangali nga bagikanga baddeko ng'embuzi ennume bajoza ensa abaana abo anti kakati buli omu agenda ejjoogo lyabwe kyabise ne musisi agenda kyabise ejjoogo ly'abaana abo lijja kutuuka werikoma be babattire wano nenkugamba nti Mululi Mukasa was replaced by Kalolo Okulutu as the Minister of Security of a collaborative deal of Entebbe International Airport Security that was awarded to Sekanyolya. The list of ministers who have been humiliated and dumped is endless. That list will be released at an appropriate time in the future. And then they are arrogant. The former permanent secretary in the Ministry of Education, Rose Nassar, was removed from office because she stood in the way of a dubious but lucrative deal. She was humbled the way they did with Dr. Asumani Lukwago. For fear of reprisal from the public, the mafia gang came up with a new strategy. Two of their members have swung into action. One of them wants to dislodge as the NRM chief whip in order to control NRM MPs. He recently influenced them to run away from a motion on mobile money in order to demonstrate that Nankabirwa was no longer in charge. Another member of the gang is visiting several constituencies where he is engaged in lavish spending money as a way of controlling the sitting MPs. Let me inform the mafia gang that these two missions will backfire. The problem is not in money. In fact, any sitting MP who associates himself or herself with members of the mafia gang mafia, a notorious mafia gang will lose. As seen in the case of Jennifer Musisi, Ugandans know the real thieves and members of the mafia gang who believe that they can subdue everyone into slavery. This is bound to fail too. Ugandans who know these people cannot worship them for a few millions of shillings whose source we know. Let me conclude my submission by telling the mafia gang that instead of wasting their stolen loot that they badly need in exile, they should prepare for these words. Kabinikuru, prepare for takeoff. Mukifu kyokulisa sente n'alagenda ayagala kuwamba basibayi bemupi baguze bemupi bagambe sinakabira tesha awambe temujja kuwamba wo bibadde tusomera bitegeeza ki temujja kukikola abantu babategete mujoze nnyo you have overstepped on many toys kakati ekikulu ekibadde ky'okujooga bwe bakujjano ne bakutwala people have opted to go bantu balaze waabwe kwebaka ye president is formula egamba ono ya omukoota adduke ne 5 billion emboba gitwale watali sente nze najja kukola ki ate lwekisiraga wange neneetuulira oba eriyo otute tewali sente kati ate nkolerayo ki kino kitegeeza nti okulikulya kw'omusisi kutegeeza nti abantu bakoyejjo according to Tamale. Yes. Ne Bawanakyobe yagenda Bawanakyobe amaze okudayo namuyingiddemu bagenze wayigigi. The man went to court musango nakusikana nanga musigaza obujozi bwamwe bano musigaza obujozi bwamwe. This is dangerous. You said it is a dangerous trend, very dangerous. Obujozi bujja kugwawo okujooga abantu kujja kugwawo okujooga abantu bone badduka. Mukasa Mululi yatuula nabo bebe kuba mawulire ne baga nti Entebbe kamera teziriyo security cameras nga minister wa security n'atuula nabo kyebakola ne bateeka minority report. Mukasa Mululi yali afunye kampuni nga bw'oba mayiro 5 nga tonnatuuka Entebbe ebyuma biraba ekiri mu mmotoka yo bannannyini buyinza basaabajoozi ne bagenda ewa mukama waabwe nti kampuni Mukasa Mululi gyaleese ya Lukayita. Mukasa Mululi ne bakuba embwa ne baleeta Kalolo Okulutu diiru ne bagiwa Sekanyolya. Sekanyolya yakola ekisaawe
bone balowooza nti yemukozesa mululi talina baana yembwa talina baana byandala talina byandala alina kujogebwa mirundi yeye nze mwali mufudde benyondo nenkwasa omukulezi temunsobola igani wait another government naye nga temunjuzeeko balenzimu kumujoga abantu era bali mu kujja temwereberayo tiketi temuzeerabirayo mujje nazo bw'oba ng'oleeta omwana teweerabira tiketi tukwegayiridde jangu nayo n'ebyetaagisa byonna tiketi y'omwana togyerabira jangu n'ebikozesebwa byonna olwaleero ssaawa 8 tusimbula kitegeeza baba wano before ssaawa 8 weebale nnyo bali ddala tuli ku Paala FM dakika mwenda okutuuka ku ssaawa 4 ez'enkya lunaku olwo omuntu yenna anajja mu bigere wano ndabye balina basportinze nati agundi ayinza entebe ogitulamu eya musisi biki bitunuuliddwa bw'oba oli mwetegefu okukwata burifikesi y'abamaafi yakkiriza kuba ekibuga bakiwangabwekkiriza musaala gwo bakujoge ng'olina emmotoka yo ng'olina ki naye ffe abatajogebwa abamu mu kika ky'abatajogebwa sisobola nyinza okukwata omuntu ne mukwatyawo ettaayi Kampala ejjudde bamafia yes ne bagikontrolinga ani atundamu poloti ani akolamu enguudo atubuulire we know these people nebekweka mumugende mubakolere bantu bajja kuba kati abantu bategere ani ajoga abantu kuteesa mu kibuga yajogamu abantu omwogedde yaleeta basi ze ngati yalwanyisa tukita masterminding naleeta mayambala zinagenda mu maka ge ntugana okukkiriziganya mugamba biliyoni 1.5 ziyemu emmotoka zange nti sijja zikukoze kale tujja kubagana tusiibulagana naye gwe abasajja bawutoda ne mubaafuwaza pulezidenti yambuuzaako nti lwaki okwogera ku bawutoda nanga nti babbi kale butoda yali ekola ki gundi endala kyezitakola wonna wonna ewali ssente ne batigomya abantu kakati mukampabuuli ebyo ebyerusange mumala biseera kuba temukimanyi ekiri erusange okujoga kuyitiridde naye tekensanyula kati waliwo abadduka waliwo abakooya obujozi abalaga ewaabwe tulaga waffe kwebaka tetujja kutujoga ng'abaana bano abatujoga tebanoonya kalulu ntweya pusi tanoonyanga kalulu ntweya pusi tasobola kunoonya kalulu yepankira kufe obujozi bwe okutegeeza gwe omuzadde nti okuwandiika abaana abapya kugenda maaso ku Ndejje Quality Schools wali erubugumu ne ekitiko mutungo omwana muleeta asobola okuba nga atendekebwa okuva ddala ku baby paka ku P7 naye P7 yajjula ddala baby paka ku P6 kakati balina ekisobo n'abava ewaka endya nnungi ate nga balina emmotoka ezitambuza abaana mu masomero gombi grand director ku 070 34 16 42 070 34 16 n'abanaffe aba water and homes plumbing bagamba nti ensangi zino septic tank zafuuka kizibu okusasanya sente nyingi ate nga n'ekifuutalo kinene nnyo kati balese bio digester septic tank esimu omulundi gumu teddibwamu ate nga etwala kifunda ddala akati n'olwekyo jangu gye bali aba water and homes plumbing bali wali ku Nuru Emporium mu Mengo Hill Road wali kulema katale ka Busafi essimu eri 0753 abiri mu 0753 abiri mu 9 38 0753 abiri mu 9 38 18 bibonaffe aba water and homes plumbing. Mwotambula bweyogeza weka waba yakubye sente ona mutabani wange kyenjwe era yasigaddemu kati guno omundi gwakuna asigalamu bakkiriza bakwazi ya briefcase nokkiriza bakujoge embwa yaabwe bakuteekemu olujegere bigenda obakoleza bakujoge bakufukira omusulo genda obakoleza obuyagala bakujoge genda obakoleza naye abantu kati badduka buddusi bujozi kyogenda nyigo gyebadangana mutimbula ngiveeko kagenze mu masomero ga faita kiwadde Mama Juma, wewe nonyi kandi kiki? Ayi, nonyi somero nonyi mwana atwala
okukola omwana wange naye ntambula mbuliddwa. Leka naawe gwatamanyi Ubaida Islamic Center essomero ly'omulembe ensangi zino basomesa ebyeddiini ne secular okuva ku nasale okutuuka ku kibiina ekyomusanvu ly'abawala n'abalenzi ate nga lya dde ne boarding. Balina kompawundi engazi esobozesa omwana wo okusoma ebitabo, amazzi amayonjo so nga ne masigi eri ku ssomero basangibwa Salama Kyamula nga ku Badongo. N'olwekyo oli mwana wapuleeta omusanvu siniya eyokuna oba ya mukaaga sinakindi wakola kosi naye nga wanyagadde okusoma Qur'ani bakuteereddewo enteekateeka. N'olwekyo gwabeetaase osobola n'okubakubira ku ssimu 077443 oba 07015483 beba Ubaida Islamic Center. House of Zaka and Waqf Uganda ky'ekitongole ekikuŋŋaanya n'okugaba zaka era nga kyatekebwawo amateeka ga Uganda. Bintu ki omuva zaka? Ebyobulunzi, ebyobulimi, nammwe abakolera omusaala. Osobola okusasula mu Tropical Bank, Kampala Road ku akaunti namba 002022M269. Diamond Trust Bank oyinza okusasula ku akaunti namba 0M286989. Tegwe asasula mu ddoola oyinza okusasula ku 0M28698970. Cairo Bank, Kampala Road 0300M858M0M n'amatabi ga banki ezo wonna. Ate gwali ku Airtel nyiga *855# onyige yes, londawo namba 4 onyige 9 awo yingizaamu ennamba eno 700008. Genda mu maaso teekamu omuwendo gw'ensimbi gw'oyagala okusasula. Teekawo ekigambo zaka, saddaaka oba wafu onyige pini namba yo olwo nno nga kiwedde. Ate gwali ku MTN nyiga *165# yes, londawo 4 nyiga 00 londawo 8 wandiika ekigambo zaka, wafu oba saddaaka. Teekamu omuwendo gw'oyagala okuweereza onyige pini namba yo awo nga kiwedde. House of Zaka and Waqf Uganda. omuliza waffe olina amawulire agakagwawo mu kitundu kyo agookya agatalinda bumenyi bw'amateeka ddembe lya muntu oba amawulire gonna ge wandyagadde okusaasaanira eggwanga. Mukisa guukuno gatubabuulizeeko ng'oyita ku nnamba yaffe eyitamu obutereevu mu kitongole ky'amawulire olwo tugakusunsulire mu agookya buli lunaku ng'oyita ku 0756 222 887 oba ku email palfmagocha@gmail.com. Agocha Pal FM ffe tukulembera okusasula eggulire eryokya nga temuli kyekubiira wadde. Agocha essaawa zigenda kuweranya ez'okumakya. Pal FM ekutegekedde gunjuka ne Pal FM nga lino ly'ebbanguliro ly'ababuuze bonna erigenda okubeerawo okuva nga 15 okutuuka nga 29 Desemba ku Wakiso Muslim Secondary School. Wagenda kubeerera bamasheka ab'enjawulo, badokita, basenga n'abantu abatutumufu mu ggwanga. Beera mwangu wandisa omwana wo ku $15 gyokka. Gunjuka awagirirwa Wakiso Muslim Secondary School. Kazi Masters, Hikima Foundation, London Media Academy n'ebitegekebwa 17 Pal FM ekkola ly'omuntu wa bulijjo. Sinkwebaza mu Uganda gy'osinziira waliwo banaffe abatereddeko abantu emizindaalo mwebali nnyo. Imaamu Katongole ewankuluku Kumnange n'abali Selize watata Jime mwebali kututeerako. Pawulo ku Saaluni ewankuluku kwawo nga ku mafuta bwebali nnyo. Hajati Sara Kayongo ku Makka Madina, Haji Services n'Entege Ivan wali Bukoto Ntinda omune muganda wange Moses Makindi mwebali nnyo okubanga mutugoberera. Ki ekiri Lusanje? Lusanje muwaatiro nno baali balwanyisa bagemeire bamugemereire kakati ne bajja baleeta keesi ne bagitwalira ewa mwannyina. Oyo yayisa oda mwannyina w'abagemereire maama waabwe omu ne taata waabwe omu omulamu eyayisa. Kati ye ono teyategeera egirabanga nnomo keesi. Sajja zaasabye
Kantove egundi yagulawo ttaka lyali lya Namasole yalisanga mu bbanka nga balitaddemu. Kati what these people did, Kasabaala bango ono omulamuzi afulumiza order, baakuba wa mirundi ebiri. That's what you don't know. Eno gye boogera ku mukyala Senninde eyo gyayogera si yeeyo. There are two places. Omulamuzi gye yalagira ewa Kikyoncho si eno. Ono baamukoleramu kukuba Bagemeyire. Naye abasajja bano babi. Mafiya yawalumiza nali njabatta. Ne bantekako obunankani obwogera. Ne bandita teepu nalinka binga nkasiza omutwe. Naye olw'okuba bajoozi. Nkulabye ne teepu ng'ogitadde wali. Nti ndwadde emimiro. Bawadde na lweso miliyoni 2. Ajazi chime nabuuza omwana nti mwali ngende ndomula yasi talija mukuba endomola yasi avoid me like a rapper. These people don't know mutima omubi. How can you say can I get money from another resource office? Me now that he's in a weak position again I just take it so comfort nenga sezije kati ekyo gatte ettaka lye Lusanje bakuba Bagemeyire anti mwanyina afulumiza order eragira okuba ettaka kuba look what this akakiiko ka Bagemeyire tebakaagala atodde njero yali agambye kaveewo tekeetaagisa. Museveni insisted nakuzo ne bakagamba nti kali expensive nnyo. Museveni insisted ne bakagamba nti tayo yako eggweko. Museveni insisted kati balina okukayiza naye nze bamulinziramu omukugwa ddalu omukugwa ddalu ye nyini mutano wakajiji ne wabayo omulalu asoose addangamu naneereegamu pologulaamu zange nazeereegamu nemulagako obusungu bwe mbayinako. Kakati mwe temukitegeera ti the whole thing is intended to embarrass Bagemeyire nti baakuba wa mirundi 2. Eyakuba eno tamanyiddwa mukyala Senninde ndowooza yamumanyi. Oli buloko y'e Kampala but bo bakozesa eno n'eno kyobona mulamuzaga nti bakubibwa mu bukyamu tebaalibo naye ate era muli basiru kubanga kyembabulizaako kiri kimu. Singa omuntu agamba nti yakubye mulamu w'essasi ng'amuyita mukazi we kiba kitegeeza ki whether kyemukonkuludingamu kiri kimu mukonkuludingamu kimu nti abantu bagobwa mu ttaka nowulire foloma what you are accepting nti abantu bagobwa mu ttaka naye bye bagambye okugoba si beebo. Lwaki bagobwa mu ttaka naye muyina essejjembe z'emitwe. Is that an argument? Argument means bagobwa mu ttaka nti yabukubye essasi ng'amuyita mukazi we kuba yabadde ambadde oli mutwowe you are arrested kuba mutattibwa naye muyina emitwe. Kati mwalabye omulamuzi bwe yavuddeyo oyo nno yakulya nandigundi nga namubi tajjaayo na mutwe. Ayina n'omusango gwe yagamba oyo omulamuzi oyo ayina omusango gwe yagamba agwebya ettaka nga bamusinze bamuleetedde abagone. This is my court no proceedings. Otya Museveni yabakubye judiciary yagiyigolisi weebake tolizisitinga onoyogera nti abantu bagoba mu bukyamu ttaka. Yes era basobola okwengera mu kkooti. Anti kyenkubuulidde tibagoba mu bukyamu ku ttaka baliwa bayogerako abantu b'e Lusanje tebaali bakugobwa ku olwo naye bagobwa. This is what you don't understand. Kikyoncho era yagambye nti yadde musanyufu n'okusala ne ruling kubanga ewe tebakutteyo yabadde tawakanya bwannannyini bwa ttaka yadde abawakanya ngoba. Yes si weeno bano baayiiya ne bagoberamu naye nabalaba nakyawa abaana abo nakyawa mafiya. You don't understand it. Their target now is Bagemeyire. Era oyo omukazi Katonda yamuyamba singa bamulezi paper. Bagemeyire is first boyfriend. Ani ne wabula wakwata endomola yasi n'okakubanga kayingira mulezi paper n'okakuba endomola yasi. Bono n'abantu agonako mawulire. Yes singa Bagemeyire bamukuba. Why? Nti Bagemeyire kakati akakiiko ke kali unique. Akakiiko ke kasolovinga problem there and then. Era oyo omulamuzi ekyamukanze akakiiko ka Bagemeyire kagenze mu arbitration ekyapa kifu tiye ekyapa wakibba ku banno nti kakati tukoze tutya to solve problems. It takes kankubuulize omulamuzi yakubiddwa musajja gwe wummula mulamuzi gwe wummula Museveni yabawambye
kana kataba nakawandiika yava byejjoogo ly'omulamuzi yakkakkanyeko n'amawiigi ge nkugamba mafia politics in the judiciary. Dr. Betia, these colonies have extended. Nkugamba. An anti-corruption court was recently constituted, but it is just the name and that separates it from other magistrates. Otherwise, as usual, suspects are simply released on technicalities. However, a critical look at the judiciary clearly manifests symptoms of mafia politics. How? 1. When the government launched Operation Wembley, the lawyers complained that it was exercising extrajudicial methods. However, the population applauded the project because the majority of the robbers had been released from courts. On the surface, the judges blame poor investigations by the people, by the police, inevitably confirming that those released are your criminals. Ebino byo corruption bibiri baleeta corruption court yakola wuki. Toyinza kukwata nfaana n'oziga nti zigende zigula eddagala erinaazita. Era corruption court yafa. Mubata ku technicalities. Kakati naye nkugamba ti President Museveni yalaba nga judiciary eremeddwa yaleeta Wembley. Okuba amasasi. Kubanga bonna aba Wembley beeyatta baali bavudde mu makomera nga beegulayo balina network. So binagamba kandi extrajudicial methods mbatte. Kubanga ye wagadaffe tewaliyo ba justices. Basole government kuba bayita mba justices. Bwogenda ne wiigiyo. Bwogenda you lose. Because the judiciary has lost. Nenkugamba as they lost on Wembley. Nenkugamba on the rampant land evictions, most often than not, lawyers for the poor peasants are compromised by the rich. The bona fide tenants who are protected by the law and are declared squatters by the magistrates to render them helpless. Usually, land-related cases are deliberately delayed or fixed on contradicting dates to frustrate the poor peasants. The weak are given longer dates. Judgments are given deliberately in absence of the poor because they are confused to make them unable to attend the court sessions. When the president appointed Aida Nantaba as Minister of State for Land, her nomination was blocked because the key players in land grabbing and evictions have agents in Parliament. When she sprang into action, the landlords started panicking. They accused her of flouting court rulings. They also launched a 60-member lawyer team to counter her. This is a typical mafia typical mafia politics in action. 1. Why try to make the public believe that the courts are capable of solving land disputes? 2. So that the land problems get favorable judgments against the peasants because they are not represented. If the peasants would afford lawyers, meaning they are not represented in the courts, how come that these judgments come from courts of law? How will the 60-lawyer team solve the corruption problem? Will they also give the judges and the magistrates money to win these cases because lawyers are not judges? Judges and the magistrates make these judgments not because they lack information, no, they do it deliberately. A judge will simply tell you that you have the right to appeal. Yes, but what about the damage suffered? Immediately land grabber gets a favorable judgment, he demolishes the buildings, cuts down the plantation, and denies the tenants access to the land. What do they get from an appeal, even if it is in their favor? Why not direct them to maintain the status quo in the case of land cases until all the legal avenues are exhausted? Why do we expect fairness from the higher levels of the judiciary, not at the lower ones, which are closer to the population?
This can only work in medical fields where you can get first aid from clinics and expect specialized treatment from medical doctors. If it cannot work, it cannot work where it is used as an excuse for corrupt court officials. The mafia politics assumes that you can get justice at higher courts, but deliberately knowing that by the time you will be exhausted and given up. When they make such a statements of getting remedies from higher courts, it sounds as if it is simple, that if you do not find the sugar in one shop, you go to the next. This is not the case with the courts. Take for example, olaba kana katonda kawandika emyaka 15 egiise. Bakaitani. Understanding the phenomenon of mafia politics. Mafia ngoji wandise. Enyo nagitegeera ne banneerijjamu nva kuba nategeera amaanyi gaabwe. Kasaba kujja wano nga ssente bazibbye ne bakuteeka wano n'ogendayo oli mufu. Bajja kufa mane ku mutwe. Togenda yo bakuba malewo bakube bukubi. Bejogo oli bamalemu. Ne bajja bakola ekyobusiro. Tozijjako jakemu mulenzi gwe bakube wakajiji bali omukyere. Ojjanga kemu. Badde gamba. Pata kemu jijjako ku bagwase. Eyinza okuba nga abantu bagibuusizza amaaso Eriwa. nga ssaga yonna eya Lusanje kibishiga bagala abantu conversation sente. Yes. One, nga nekikyoncho naye mwali their intention yekikyoncho tayagala sente. Yekikyoncho tayagala sente. Kijonjo did his work. He went to court. Two, ono omusajja gwe balumba oyo omusoga akwata abaka parliament bamutya Kirunda nabo bali amabanja yayola kagundi kakoza nampa mmoto kange embwa kati nabo bamutya. Where did he get? Yes, the man have they, you look at the judgment ey'omulamuzi yakoze. Has he said that the court bailiffs went beyond their regulations? Are they talking about dragging the court bailiff to disciplinary committee? No. Nayo muyinemi twe ogwange tekulimu ogwange nagana bano tebayinza kugujuka. I'm highly intelligent. Ajja tokole ffenna mwali bafu temuyina magezi. Kakati kakyenkubuuza omulamuzi bw'akoze judgment ye akugambyeko nti court bailiff byakola byali bikyamu. She went beyond the mandate of his role okuba amayumba. No, ekitegeeza the court bailiff was under his normal regulations akuba amayumba. Nti ekikulu kiri ku judgment y'omulamuzi ekiragiro kye yawabeera. Yati nkugambye nti oli muganda mwenyina w'abagemere baali banoonya mwanyina teyakitegeera. Bo bw'amala okukola judgment ne bamanya mu kubeewalala ensi esaasaane ne bagamba n'essale. Kakati another person tekitegeera tibaakuba walala. Waliwo erinnya lya ssale lyayogerwako. Nebalikola abamawulire ne bakola abamawulire ne bakola obukwako obwavu ne babugula. Ssale erinnya lyabula litya Anti baali balimba. era nzijukira Museveni akola essimu nga gundi eteri. Baali bamuwanja naye ate ssale naye kyemunenyaako. Abantu abazungu babe boogera if a lie is spoken 10 times it becomes a fact. If you don't come up to defend malalo ategera okuwagondera watono kasajja gwe mubatalina magezi gwe gwemanyi oli kasirusiru maze okuba omuntu nemukuba nemwono nemugajatikuba nenkutya wali mufugu wali onoonya kufa gwe busiru bwo. So kakati bano abantu baawala babategeera obwongo bwammwe nti omulamuzi bwe yalagira si we baakuba. Kyenjagala okubuzaabuza ettaka lye Lusanje ne Ssekanyonyi kwali kubuzaabuza Bagemeire. They put you in a situation. This is Bagemeire whom Museveni is praising, but is his brother, her brother, who has ordered the eviction. This is why the problem mutategeera ku mafia ya wano. Seninde. Parliament yasalawo nti abantu bano bagwa mu bukyamu. Ekirego kya Parliament oyinza kitunuliro kitya ekyerusa. Parliament is populistic. Nti where Museveni goes ate bakikwatako. Eyo government ekyo nakyo nakiwandika mu katabo muno. Where Museveni goes. Nakiwandika mu katabo muno ne mbagamba. Kubona naba Berusanji bajaganya. Ate nkubulira bagenda kudda mu. Ate bajaganya ani? Bajaganya Kadaga ate bajaganya Museveni. Bajaganya Kadaga.
si Museveni. nti the executive bagiwamba era nabagamba mu katabo kange muno manyi kati bakokesezaamu yes nabagamba nti when you see chairman wa chairman wa LC1 ya agamba nti mukube ababbi mubatte ye abantu bamwagala nnyo okusinga ani atwala ku police Kadaga tutte powers za president nti parliament can involve yes the parliament has usurped the powers of the executive era n'embabazi kyeyakola Museveni nti bagoba abantu ebuliisa Museveni n'alagira babasasule tebabasasula mbabazi n'agenda mu kooti ne balagira babasasule bwe balaba ba Museveni tebayina bankwatako ne ku parliament awo katono banziti kankomawo kampa ne baga nti kakati ate the ruling kati kankomawo kati kata gamaze ku parliament maze tuanza ku the powers of the executive obuyinza bwa president. Now ampulize kino kirango kyanjawulo kyakubika family ya Ali Tumbe enamuwongo ole Kisugu bali katata waabwe Haji Ibrahim Ramadan owena muwongo Kisugu bambe bafudde kuwa kuzikibona kwa mulimbo wali mulimbo lwaleero mulimbe bombo olwaleero nga 15 December isawo zijja kubeera 10 eggulo babikidde abooluganda bakana b'emikwano family ya Ali Tumbo ndaba wano bukiri Ali Tumbo Namuwongo Kisugu bongera okubika taata waabwe Haji Ibrahim Ramadan Namuwongo Kisugu wakuzikibwa olunaku mulimbo ebbombo sawa zijja kubeera 10 ez'eggulo babikidde abooluganda abako n'ab'emikwano. akazanyo kano katuuse wewagulira kakadde kamakesi buli lunaku ng'ojjayo obanga oweereza sente ng'okozesa enkola ya digito kituufu ate nga kyangu nnyo palamenti wambe buli kimu erya show. And the people don't know the problem of the parliamentary board. Parliament was not one. The wali was the president. Yekiyingiddemu wa Kadaga kikimayo. Kyobala she's a formidable. Kadaga abalonze ate ko tekimanyi kuteesa ekimutawaanya gojjo kinguzi kuteesa atagala ku bubaka bwa sipiika bajja muwabya Kadaga ajja muwabya Kadaga ajja mukuba muwabye bajoga bujuzi bantu. JetTech Security Uganda Limited ye company ewobukubi obw'obwannannyini tulina abakujozi balina empisa ate nga bamanyi kye bakola tukuba omukubi agenda bugenzi kati okusitaasi n'ebitongole by'enjawulo tukola okunoonyereza ku musango ekikugu tukuba omukubi bodyguard n'eribika tulumiriza okussa Uganda. JetTech Security Uganda Limited tusangibwa Ntinda ku Matazowe essimu 0704 004 669 oba 0757 11 12. JetTech Security Uganda Limited, call us and rest. Totawana, Ibn Hamisi Senior Secondary School, Emma Tugatugogwa, alese enkola ya e-learning, nga wana abaana basomesebwa bakuba mawanga ag'ebweru nga Egypt, India, Saudi Arabia, nga bayita ku mukutu ogwa internet. Omwana atamwalabako basomesa secular Islamic theology n'okukwasa Qur'an ku mwoyo. Tusangibwa Bombo Road Matuka Kigogwa, Mawzi 14 zokka okuva e Kampala kuba ku 0702 41 18 65 oba 0702 85 55 It's finally here. The new Shell fuels with Dynaflex technology. Now equipped with friction-reducing and cleaning molecules to help keep your engine clean and protected for efficient running. Drive to your nearest Shell station and enjoy better efficiency. Go well.
bannabusiro ne bannayuganda mwenna kambanjulira essomero Midland Parents Academy Kawoto Kajjansi ng'otunudde ku kisaawe kya kitende kyakyo Uganda Primary ng'essomero lino lya secondary ery'abawala n'abalenzi lisomesa abayizi okuva ku siniya esooka okutuuka ku y'omukaaga ga arts ne sciences ery'abawala n'abalenzi ab'ekisulo n'abava ebweru abayizi abava awaka ebitabo bayiro awamu ne yunifoomu bya bwereere obisangayo ku ssomero ab'ekisulo ebitabo bayiro yunifoomu sabbuuni eddagala ly'engatto n'ery'amannyo bya bwereere ab'ekajjansi Kawoto Makandwa Nakigalala Kawuku Namulanda bayita babiri entebe foomu muzijje ku ssomero erya Midland Parents Academy Kawoto Kajjansi oba ku leediyo kuteesa kwa bayita babiri oba okuba 07138 amanya omusawo Hassan Haruna Kabuuza okuva ku Surrey Herbal Research Clinic abakugu mu kujjanjabisa eddagala ly'obutonde nga kujjanjaba endwadde nga pressure, sukaali, ulcers, kabootongo, candida, hernia ekiwanga ky'omutawaanya ofeekeera twakukoleddeyo puliza omukyala toyina ssanyu mu maka mu bannabukalu baami abanafu mu nsonga z'obufumbo twakukoleddeyo sonsomola oyinza okubeera nga wakozesa ku nkola ya masturbation enkola ya bulabe nnyo twakukoleddeyo ettipa ya sonsomola ojja kuba ettipa emu yokka otereere abalina ekizibu kya prostate eddagala twalireese otawanyizibwa amannyo Serei Herbal Research Clinic ekitebe ekikulu kiriweza Kajjansi Kwetebe Road ogerageza ku luzzi n'ekipande obeera okiraba essimu zaffe 0707528181 ne ku 0781020108 omuliza waffe olina amawulire agakagwawo mu kitundu kyo agooca agatalinda bumenyi bw'amateeka ebyakola busoni temuli anti anoonya ntebe katego ejja mukubamu wabye kuteesa anoonya kifo kyakadaga naye ejja mukubamu wabye ejja mukubamu wabye akiveeko ekyakoze abadde mu president 887 bajooga olujooga babadde bajooga abantu buli omu ne bamujooga buli omu kati abantu balagaka okujooga kujja kuggwawo kujooga abantu kale mwebale nnyo tuli ku Paal FM ekkula ery'omutwe wa bulijjo nze Nnyombi Muhammad program mwoyo gwa ggwanga the Patriot ndi ne mwami Tamala Miromo Parliament etutetya obuyinza bwa executive no kankubuulira omuntu singa obuuza omuntu n'omugamba nti what's the role of parliament legislation yes kakati erusanje eba egenzerayo ki but this parliament no legislative assembly therefore kakati